Health tip. Era waliwo n'abantu abamu nga mu nnyindo omwo ekisenge ky'omu makati kye tuyita septum nga kirimu akabaliga. Bwe mubaamu akabaliga era empewo eyingira mu nnyindo nga tegyaamu. Empewo yonna gye tussa erina kuyitira mu nnyindo. Bwe waba wagufu n'etuuka mu mawuggwe n'esengejjebwa n'ekiwanga tewabaawo kufuluuta. Naye buli lw'ennyindo olw'ebeera n'ekizibu, ekimu kibeera kiri eky'omubiri oguwaga, ekyokubiri akabaliga k'omu nnyindo, ebirala bibeera ddala bizimba. Bye tunoonyerezaako ebizimba eby'obulabe ng'ekyenkomerero bwe nnaakiyita nti ebizimba ebitali birungi ddala. Emituuso egimu tugiyita polyp, ekyo ekizimba kibeera mu nnyindo, the mucocele ne kkookolo atuula mu nnyindo. Kale buli awatali kussa bulungi n'okufuluuta tukinoonyereza ki? Nsibuko yaakyo ki? Ekizibu kiri ludda wa? Health tip.